furniture Uganda. Tusula sente nyingi. Yes. Natugamba gifted by nature. Natugamba gifted by torture. Ah. Sente zagenda nyingi. Asmani wasa kwa Asmani akanisho kuteka mu. Teka yili. Akanza ali. Ni mugu wabwe. Sukari. Sukari keko. Keko. Tuongerebu. Ngezo kuja na mkulu. Sewungu. Achibuga achiza wa a fountain of honor. What wala gide? What wala gira? What wala gira? Ile cha maji. Okuwa kwa amaje kuba abantu sebunye. Kakati one. Chifandi chiwa Uganda nene. Ngabe nari. Na fecha tuwa de chifana nchibi. Era nga bulijjo nsobe zibeerawo. Tuba sababangu nnyo. Echo chimakoze chichamu mwetonde nga buchali. Asumani anganyo kwetonda kwa muhosi. Ah, kwetonda saa kugana. Kwetonda chabuntu. Chichitisa abantu. Ensobizi kolewa. Uganda is a system. Kugamba fena tulimutu omu. Tulina kwa mtu omu. Ila fena jetusabila. Nema tuligena mguru. Osanga munono gandhi. Nga Uganda munangu. Uliotia. Nga fena tulimutu. Kwa kubuza mweli tanga. Kwa tulimutu. Kwa kubuza mweli tanga. Wa kutunda ya Kongo wa Rwanda no uzo we Sudan ngalona buza muna Uganda muno twa kulika kulike nsi so tuli bantu bebamu tusobya in fact jobe nabadenda ba mawulire nalabye mu aba yaso omuntu na muzika becho tereyo nenda ba mu abantu abakubo omuntu bayakoze kachi abantu bazizi nanga ndende ba mawulire ndewa nga majeka kutaba abantu kawuko aha gakuteba biri bakwataganya nabantu uyo bakuteba so kiwulira e kawuko era majeka kutaya abantu bana Uganda chenga chichamu bana Uganda tulina ndoza enaku zino echi kya tujisha ndoza chava mu karuru chicha tulimu abantu bashari ku tension ya karuru amaji munomo saka musenses tega ba deployed mu bintu bya fibino na yi gachali okuva baka lulu kaliwo gachali mu echi kutegeza anti waliwo ebintu binje ebitambula bitu maybe fibe tutamanyi esagala kubuza bato kina ku answer lwaki gachali mu yes abantu bulira abantu bulira anti amajega no gagenda kubeerawo ba commando of course majega bakwego ne weki size gani ko weki size enzo kubagala gaine bagala bebade bitambula mu kalulu ngalira bichatambula gachali mu na yi ebiche batadambula mu kalulu finga bena arem abagizi bena arem na fetu saba maji kwetonda na kudamu ku engaging kugamba kudamu kwatagana ekifana nja maji waluwa bachagala okuchivunza na ba maji nabo bakimanyi nti pira ya maji mu Uganda ye badesi enkulu ennyo emyaka nyonyo nitambudde fefe nyini nga abantu bootuleka abatali maji ha osanga kasula agwa seungu mbulago nga watali polisi osanga tukubagana tu mob justice mu Uganda bootunulira reports za mob justice mawulire okumalako week okumalaka abantu abekubya abisi mpiti livobunji nti okumanya zaitirira tusogera naku tusitwala nga insecurity na ye pira ya fene ya maje ebade tukumye bulungi era nga leba sengu bano bewanira mu maje gano we want to find out what you think ana era twagala kisigale we kityo ninga baga kakiro batakola chi batabula mu chi Kati uta wala mzikiza. Wakanga msana. Wakanga msana. Wakanga msana. Kakati, tulinamu ya ufuko saba abasuka. Abasuka wabatumie. Mwinamu wabanupu. Enzo kwa na wasuwa nupu. Mwinamu wabanupu. Na ye. Sewa ni mwina wabanupu manje. Enzo kwa suwa nupu. Na yo mtu kuba deployed. For 6 months. For 3 months. Nga toda koka. Toda luda wa. Na chuo mtu hatu anizo kubanga. Kukamurumu gamba nti. Geno kule chino. Achukula na amanya ataga susewo. John naka boy wangi. Ne John nagenzo kufuruma wakanga. Katu wala abana. Abasa nyilao ulijo. Ninga kabatu wale misindi. Ninga tateka na chichichi baddeo.
Gundi, what will my agi the Mobatamani de Kubeda one? Can they have come on Yamu can go for any machine? Kakati, Tulina, Nafavamu, Orenzoka either distressed, deployed for a long time, a Mazebanga of Mufirudi, Kakari Urumugamati, Abu Bagumburi, ye a Yagarakuba Koraji, Kuta. Kakati, it's a way to see. Tetugana kwetu ndaba salirwa kusalirwa mpyanti kati echo no okwetu ndo tukugana kya buntu kya bugunjufu kya bugunjufu kakati chilieri mkuru basalirwa ono ngabo ulidagamba ntate mwaamu temusonyiwa mujeze mbatwali sikubande tiri ibande tiri tukusenzongeno eh kakati abamaji basabagambi information sebo sigambye nti mugano kwetonda kubate mukiriza kwetonda ngambye nti okwetonda tekujjawo justice okay ekyokubiri ngamwe information endala mugisha muntu muri insisting akunye kwanga ya singa okusavinga majja tegakola bulungi yagamba nga abasirikale nti bwokola ensobi esooka tis a mistake ebansobi ogwokubiri oba okikoze by coincidence coincidence mulukati zimayo inza kigamba naye nagamba bwokiddamu ogwokusatu guba gufuuse muze obokitegeera kakati bwokuba omuntu bwebaga nti wakuba abajasi bakuba abantu ogwasooka newetonda eyo nsobi wakuba abajasi wakuba abaka wapalamenti n'abajasi ku street wabala bemigo gye bakubye abantu nga bakuba ebijanja n'okuba ogwokubiri newedamu newetonda eyo gye bakya coincidence bwokuba ogwokusatu kati ngu olese military guba muze gwokola toyinza kuddamu gwetondera kati muze gwe guliwo ate guli intentional natandise ngamba bwenti nti abamagi tali mu gwogu yani ngamba nti kasokedwa bulu butandika twafuna special deployment era fina twajimanya nti amagi polisi amagi bikabyonna kati tukyali mu kalulu bikabyonna gajja gakuuma eddembe hakati ni batu gamba nga wakaluluka wende. Nti tucha ina mu tensioni. Polisi ya tucha ina mu abantu wabana natiri ya bulimisi. Mwamise mwenye polisi ya liyebandichi. Amajo kuja polisi ya liyebandichi. Address the issue. Amajo tugamanyi. Polisi tujimanyi. Ya liyebandichi. Omogezi wajia. Bokiri zanti. Olo zanti ya wakubye betu mwebo koku batu. Baina ya balagitu. Adamu echo ndo sunyo finotu kwa waka. Mwende ni tadamu echo. Okiri zanti beira gido kuba. Chiogeli ba na Uganda bakuliri. Mwanzikiri mwayogedde mpulira kabuzo katunu nkugambi one amaje gakoze ensobi bati beragiddo kuba ba private abo nkugambi gakoze ensobi obadde kalagira oya bagamiti mukume mugumbulule bano ne bagumbulula bubi ensobi yabadde kigambi okay waliwo yabalagidde oyizo gumbulula abantu 10 abakamera ngona kamanda mwayogedde mumwe nyi wagambe waludi komanda omweru ennyo wa brown yaragidde mumwe nyi mwamwogedde naba muri abamwogera aka tugamba bakoze ensobi mukama wabwe navayo ne yetonda era okwetonda okutwali nti kukuru fwenga abadde mu Uganda abajiwangadde mu eyakulira ematuga eyakulira ekawanda mu lutalo wakati tetukiwuliranga kombula mu bwaffe nti omusirikale yetonda akutte mundu ekyo kimanye tukirabye ku mulembe gwa Museveni guno ate ensobi yakoleddwa ate era naffe ngaabakulira ekawanda nga ggwe ne Kalungu tetulabanga ku basirikale bajja kukuba bantu yatubale bidde mu mulembe guno omuwabuzi wa gavumenti wa president wa byamawulire nagenda yatuse no gamati yewunyiza amajyo kuba bachara ensobi ne opinion ye dero mu abadde akyogerako ate nga akatiza ni interview yaina ne CBS yewunyiza tumalirize kubanga kiluta ku CBS kukubaganya birozo na kulaba tutebo tutambula okuva wano akati one twetuonze nsobi fengabe nare munafe secretary general yayugedde fwenane abachara benyini tubetondera olwensonga yabaddewo na nayo nabe TV na yewunyiza omusirikali
Naku mwari mboke soka, na mwaza kwenye yoko. Na mwaza msinde, chaina cha mkose. No mara na ukubane motoka. Kakati. No ukubane motoka. Ya mteze na kalipo na kwa. Aha, atata ila mwongere le wansi. Mwongere le wansi. Mwongere le wansi. Mwongere le wansi. Kakati chetugamba. Ono biasima kwetonda. Nacho chogede. Nti omuntu anzo kubaba de deployed. For a long time. Fatigue. Tujimanyi na fe. Tujimanyi okube. Mze ndama, nama sajaba aba aba traffic na bolu otukesa no labanga ali fatigued agamba batukolo katota abula abantu batambula so abantu baba kolera na nsi so twetole daba maulire chetuloza anti wabadde we kya manyi nyo ekya badde chifubutu zaba maulire ne bandi baganya ti muvwa wano ne bayimirira ne babena ni stand off okumale sawa chiloza anti bandi bantabude bulinyi bavaawo ekyo kubiri fenna mu Uganda tiri atayagala kifana nchirungi eri bamaji ebaffe tubakubiriza nabo ba deployed bamanyi nti bakikola ekyo kibakola tebakikola kulwawe bakikola kulwa Uganda okubaba kati ngamba buli kyo basindi sokola bakikolere kulwa ba Uganda so bayise nungi sagali ko ntaka yagala for kundiriza embeera tukakanye okayagala byononese sagala enare mwetonde no atayagala natugamete abamaji betonze tutambule bulungi kyakyagala yagala embiranye egende mu maso angala busunya kyogambye era yabagala serikale baje bakikola ku Uganda tosobola kuba bantu mbokakanya mbeera ati nkugambye nti buli muntu muri mugo batumiyeko yabako batu makuru wabwe babatu makuru wa Uganda kana weise bulungi wakati fe nagenda fe tutaandika ate okutandika okuuza ebibi ebyayo bakoze tubega LED namba opposition nga mwagala okukwata government mukubirize ba maji kutambula bulungi mukubirize ba na Uganda kutambula bulungi so nyomuleto uchanja kuvaa nafe te mtu teka mu buchayi Omanyise onalose mnya agenda na banga chali mu Uganda tuli mu Uganda we walabyani kuba na maulire obaba tuteshi waje yarumbi amaji walabo badoba nenya ibageze wali sidi mami medi okujaya ma yes nze singaze mami medi ulirizo muwabuzi wa government wa yakambi kwande usome wao soma wao don't descend to women beating uri mami nake temugenda temugenda yu kakati akaba omuna omwana namugamba come and see what the police are doing to some women naduke mishinde nala ba policemen were beating up women this is not funny na gamba I said as much to the man who phoned me up from CBS radio the next day he immediately asked what if they beat up the men folk is that allowable in your book as you as a leading advisor to his excellency omusajja wa CBS kana abuza nagindi ndio why complaint yeli kuba hachana yali Alex kwana chiulide nebe bana kuba abami yonga kwa na gamba nti nacho chichamu okuba abachala no kuba abami ndi na yeye jasizo kumukoro obubi ateka nkukola ba police na maje nga bakuba abachala na yeye story hiyo na yekwasa kubibuzo Asman.